chagenda maso nokubera kujugana ne lifestyle ambera okubanga kutusa ako byo nokubanga omanya anebyo byo nokubanga okubererwa olambo gamba chi josinzira webala kadde ko wayo lero idi mwebale kujibera nabasaze bisoro mwebale nnyo byemumye ogwo mukoze abagabude banamu abatabade mumbera njo mushari ko ne mikono jamwe ekyo kibenga kitambula kiria palaso mwategedde konti yaduse ku basirikale oluvannyuma lwa poliisi okuzinda amakage saidi zaabwe makindye nga poliisi eclaiminga nti abatuuze bawa akapalaso nti abawaleekaalira nnyo poliisi egenda okusala kama hagapalaso nga mulimu abantu bakunuukiriza 30 gino gy'emisango egyateekeddwa ku palaso apoliisi egamba nti ekisooka kya byonna baamuguddeko omusango gw'obulagajjavu ogw'okubeera n'abantu abasukka 30 ewaka nga tuli mu biseera bya coronavirus ekyokubiri okuleekanyiza abantu ekiro abantu bebase tuli musaaza kafiyu mwe muli mukuba ndongo ekirala bamufuna n'omusango gw'okudduka n'empingu za poliisi empingu za poliisi ogwo musango omulala nnyo bagenda mufuna n'omusango gw'okudduka ku poliisi then n'okudduka n'empingu za poliisi escaping then kyanategeddeko nekibagenda omugattako ekirala inciting violence ono yakwatiddwa ne muganda we Henry Kasozi n'abalala babadde bobalekeddwa ne bana babiri bakwatiddwa poliisi egamba yasigazzaako Henry Kasozi ate palaso lina ayitamu apalaso aclaiminga agamba nti poliisi yamubyeko dole 14 mbu zabadde mu kasawo bwe twogera ku dole 14 kiba kitegeeza palaso yabadde n'obukadde nga 15 wabadde webulyawo rafle nga abulina mu cash poliisi nemusanga nabo nenebuuza lwaki obukadde 15 yabadde tabuteeka mu kisenge gye buyina bbeera eri mu rufu lwaki obukadde 15 ku ssaawa 3 ez'ekiro abeera abulina mu kasawo kwegamba oluusi ebintu bikusobera otegere statement eyo ye palaso agamba akasawo ke poliisi yakabyemu $14,000 $14,000 buwe obukadde nga 15 mu za Uganda bamanyi ebintu by'essente mubitegeera nenebuuza ekibuuzo kyange kimu ku ssaawa 3 ez'ekiro oba ssaawa 4 oba 5 ze babasanze baleekaana lwaki $14,000 yabadde akola ki nazo omukadde ako ng'ate ali waka ate mutu atabadde nti adali ku street lwaki tezabadde mu kisenge bwe gutyo bwe guli yagamba yagala esimye samusanga gye baaliddewo abapoliisi $14,000 yo poliisi mu byalaze byasobodde okubanga emujjamu mwabaddemu akasawo ndowooza n'akasimu akatono bo poliisi byegamba byasobodde okulabako era omwogezi wa poliisi Luke Owoyesigyire agamba nti bakyamwetaaga n'empingu bazeetaaga kuba zirina okukola emirimu alina n'okunnyonnyola mukugu ki eyamusumuluddeko empingu kubanga okusumulula empingu ku muntu olina okuba ng'oli mukugu nnyo empingu tezimala kasumulula buli omu kati agamba nti tezabaddeko kasumuluzo kati ayagala baagala kupalasa nnyonnyole mukugu ki oyo eyasobodde okujja kupalasa empingu oba okitegeera so ye palaso ali ku dola Albert Cook ali mu kubanga ajjanjabirwa yawanjaga agamba nti gavumenti ne poliisi balina okuvaayo yayagala justice balina okumuddiza sente za $14,000 bamujjanjabise n'ovu ne bamutuusizaako kale tunaabiwuliza ebyo gye binaggwera yo poliisi emisango gyeyongera ku misango binaggwera of course simanyi kinamutuukako naye nga gavumenti ebana authority erina okufuna na buli kyonna kyeyagala that is it so nze wasomanuli.